londo munywi wenjaga mfule president tafuka president tuba tugenda funa ghetto entebe owenda kasero ngenjaga ebera wali mba wachakula bilako temubiza nyumbi ya bufuzi bolondo omusiyazi no muteka mu state house tafuka president efuka nkambi yaba siyazi nga yekufuga gogamba sigenda londa eye nsigo jolonde josigiro mwana wo gwe bwofanga akaluka akagwa abana bo beba bonabona olwokuba mama yalonda mama yaganda okulonda ndayira nga ntya Katonda nyina challenges ne ndoza mu bantu 10 mu Uganda bayine emirembe mwebali nze newe mirembe chota sobole kwetika tota wana ekisoka Katonda tiyantu makosente tinyo kuba ne sente bweziti no kasamba ne mirembe teri chintu chenkana mirembe za kugamba njogera neba abalodi bano basudiri sagodo ni wava munno abasajja abamala yabagaga nzo manyi mu Uganda muna bagaga manyi babiri wava munno ne sudiri parelia certified billionaires walu abantu abaina mwaulobu gaga ne sente byanja ulo kati bwemva kulebe nembe na abalala ate manyi what they go through waliwo omuntu bwemanyi mu Kampala muno ng'ebizimbe bye mukaaga byagenze omwekyo kitegeeza okuyita ku bizimbe byo nga banka yabitutte okitegeera abantu balina ebizibu mmwe ennaku ezo nabadde mu ddwaliro omutwe gwadde gunnuma omutwe gunnumidde wiiki nga sikitegeera ne ngamba omanyi kangende bankebere nze omanyi siti yakwekebeza buli kimu bagita executive check up ne sirimu nga mwali ate oyo sirimu sisobola kuba naye era simutya okukebera buli kimu oyo kansa byonna byonna ebyo buli kirwadde omutima okitegeera sukaali byonna nga biri negative dokita natugana okumbuuza ineggo lya mmereki olimulamu nnyo kubanza ekisooka nze ndya katono ndyanga bajapani omujapani talya mmere kukkuta alya mmere kuttanjala niwa ne wafu osanga omuntu ku mukolo nga self service atise mmere eringa nga mountain erigoni no sango omusajja alina olubuto n'ogamba nti nolwa abalongo obalwa bia you get it no sango omukazi nga olubuto n'akabina tokyakawula olubuto luli maaso akabina kali kusaidi yako no sanga ki omukazi nga olubuto n'akabina tokyalwawula tolabanga muntu nti olubuto luli eno n'akabina kali wako you get it kulya kitafu yabaita nkulidde kumacha kusawa angazo nonywa chai kutano nolia muwogo kumukaga nolia emberenge ensene nezitu se December zino zimeketa ekaungezi nolia ekigere nolia olusani ya lwembizi you get it actually kati okunoniza kulaga nti endwadde zisinga abantu ze bafuna ziva bachita batya behavior za fe neisa echa nokweba kiro buddo bumala nze kungu neba kire kitone nyesa mukaga everyday yes teri antu masente ya nemikwano jange bonna abafa abazikola ne bazirekawo abana baziridde basanyiza mali yabwe sanyewo ndagayo omuntu yaina sente ne ya family yenge ekyaliwo mukwano mukwano mu usayigo mudugavu nze chovola ba mbera wo kunsinga na wanga le myaka 250 obanga na afencha that's ye doctrine yange si binombuno nkolerera bukadde bwe si wangale byokole ngatofunye ofenga ngatofunye kusanyu ngambo chati mbere mu myaka 80 nga mvuga Lamborghini kitegeza njja kuba mumulo kabasula mu busituzi I live living ngobula mu bwange bwenjagala kigira you live the best life kasoma ngo chali mulamu bwemba chisobola masuka gange meru pilo zange mukaga galike balagira haki meka haki ze sisobola sa muzata yangamba bozala mu bakazi basatu omunga abana be bageze be bakulembera ona kera ku ndagu omulala Mwacha boli. Aba chala abamu tebachi mainti waliwa abana nga bofuno buna kingi sikole jibude kuita smaka ne kuita. Aba bebo wafuno bumeka 15 babiri oyina bano nyeza chichi. Chifo. Okitegeera. Nze si kisubira mpozi kitaffe. Ye yatugamba nga nti bino byo kwana byo ke. Ne tusuka mukaza. Tuwasanga mukaza suka mu. Kwa kitaffe ne abakazi. Yesuza na bachala nga musanvu. Fe kitaffe tuleka abana nga 38. Saje bidda bwe. Kitinze na musikira. Ni challenge zenyi na sizima ina kumanya. Yes. Ba mama ba fewa no bama ni jinga it's not easy. Mama unaloza chino unaloza chino unaloza chino. Kitegeza dream ya kitafe inzo kufira au. Kitegeza. Ebiroto bya kitafe bilichi. Baya tugamba kitafe mu bantu 10 mu Buganda basinga amataka mwali. Ya tugamba mukolere ku mataka ago. Nobody should ever dare think. So. Ogatunda. Nebwe dream ya kitawo no jikalinga on. Nesudi rupareyo ya chingamba kwena mubuza mulwachi muwangaza sente.
Owasomo kyalo muna abana batono. Mm. Kubanga entemu fresh ni kama lita 40. Mm. Nebo obutebwa fo bokala mojju. Obutebwa. So you go for the best but one. Obumiru 10 tebuka mwa kirumala kya mata. No kali. Ntegera ndoze. Mm. Tebuka mwa. Walaba enjovu, enjovu imali anoze miezi 18 mu lubuto. Lwa mama wayo. Mm. Nenjovu bwebe sale kubu. Emoloka zonea ziba kuri side zimirira. Nembwa ze gobe ziba zisale kubu. Teri moloka imirira zonea emoloka somera ntumere. Bumanyuka bumanyuse. You get it. Mm. So, si changu. By the way, mwine bitwe mutwala lightly. Ekintu echi involving ngo mukazi gwogenda okubera naye for the rest of your life, you have to be very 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 careful. Ye mchala gola bakumacha, ye mchala gola bekawongeze. Ekirala, bemwa mufunye misunderstanding ne mchala wo. Family ye esolo kuzanya neutral role. Okuba uliza mwembia ni mchamu. Ogamba muwala wawe nti haa, icho tichikolwa, chive. Nieno merotia, nga ba sister ba mchala wo, they live a reckless life. Aniana mga hiding. You get it? Mm. Echia, bazade ba mchala wono, bemwa nobuta kuatagana. Bali wiringi mwembia ba uliza. Obaba gina kusaidinga na muwala. Muwala waga ifu. Fumana kwa mkuza wetu tiyo. Mm. Wachulide. Bayo wabiganye. Wachulide. Mm. So, chiri very challenging. Mukisa, by the way, kufuno mkazi. Obo msajia. Fabasajia kufuno mkazi gori kompate wana ye. Mukisa. Mukisa. Teba kulimba antino waluwa mgeze cha chisogola. Lack. Esawa zinoziraba. Mm. Waluwa mkazi aina all the qualifications zenetaga. Mm. Nga yasuma. Ali wero cultured, ali nempisa, ali God fearing, nenga lina fake master kabaliga. Ya mulina. Ba fake master chibakula wala mkampala munu. Mm. Ze teri chintu chibu. Ba fake master kabaliga? Ba fake master wa manjiru wache. Mm. Te wali, aba wala bagala nyoba bad boys. Aba bali imba. Bad boys. Togenda kumufera. Aha. Ba bad boys bako laba wala ebintu bie, gwevyota inza kola. Ba mulimba. Elomeka. Lero abiri mumunana. Kati pressure yomu sala guwa wakoze etandise. Bono ino bakola. Basasula. Kati fake master chota china. Agenda kuzuka sawa tano. Alie mamba ye. Anyobu ujibwe agene mjimu. Akolo mubili. Ochitegele. Taina chimutawanya chona. Atebi ya mugamba tuyamba deka chise ya wiguze. Ochitegele. Ataba kazi bazibu. Omukazi omuguli ya muloka ya milioni ya tano. Nasima fake master. Ajita de mama futa agimi tuwa lewiri. That guy is caring. He's caring. Wetikira. Omukazi omukole reduka ku Garden City ni omu wafulo namba. Nadda wakana akunyumizo mvuka ya guze suti satu. That guy is loaded. Wetikira ndoze. He's loaded. Na hila bina kweze watu. Namuteka mwa kumuta andikila business. Fulo namba. Chovola nzemba agenda kumpola. Abakazi wafati na kumpola. Omukazi agenda musaluni na amu waka sige kano. Akabula akanateka wa ispenso. Eya black. Akajeo. Obera no mukazi na kuze mvili nzibera zinongeza babi yonsi. Na gazi nchami nagea na azisala. Zuna. Nazi jaku. Nasiba. Na kurabunu obumpi. Mm. Ero kubera no mukazi o ino kweso nyewe bintu imu. Chila babamu ino mkolo kwa mugenda kwa wasa mkaga. Mukazi mugenda kwa sawa tano. Mm. Kumanga malisa wa namba ya ambala bateka kukaruwa karakati. Halimu kwete katika. And that's them katuenda baya watu onda. Beta go baku watako. Kumukono. Bana wafake master chibati ya sinze. Bako la I'm holding a kumukono. Naka that guy is caring. Mwante kena ndoza. Bakula we motoka. Bakula we ujibu hati. Hati waloza yu ara eku tuwale kubanja. Waloza takario. Wagule taka. Wani waku ingiridu. Omuyaya litadeko caveat. Kubanga caveat. Anyone can lodge a caveat kutakario. Mwante kena ndoza. So kama. Aba ba mama bo bazibu. Bazibu nga je nkoze iki? Jakomeza. Nalike Brazil eyo baina enjo guarantee. Aba Brazil eyo babelieving ati bava South Africa badugavu. Mm. Nti omu Brazil omu yasisinkana Katonda. Namugamba mukama wangi. Katonda namugamba sabaye ekintu kimu nkikolere. Omu Brazil na agamba Katonda nti tekirawe kubo. Omanyi waliwe nyanja Pacific enyanja enene separatinga I think Brazil South America ne South Africa na Africa. Na mugamba yimu kamantirawe kubo. Mvugenga kagali ngende mu Africa. Basically nga mugamba ntirawe kubo li crossing up Pacific. I think obaye Pacific, I don't know. Atlantic Ocean. Oba Atlantic or something. Tintirawe kubo mvugenga kagali ngende ndabe kubalira tivuzi bange mu Africa. Mm. Katona na mugamba icho kizibu.
sabi kirala na ugamba mukama mazimi yaka asatu mukaga ni mchala wangi nisabu mpama geza agamu tegira kati wana mugamba kakule lichisoka kizibu kizibu nyo bwechitio okutegira omukazi kizibu nyo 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 nongaji nkomeza siba angu tuwa inaba sista bafe ba mama bafe baola bafe ba zibu ontegira obera na hii miaka jiyo nane inga tomutegira anga no first of all oino kukakulevo ye oino kukakulevo ye bia ya gala kutu wanga de miaka etano nito kasi mutegira anga simanyi wamu wanga de meka olaba chitagi ya tuka kufanga tategede mama wangi gwate ochimainti gwe sigamba gwe ochimainti mukazi wo azala muneiba omwana so neiba azala mchala wo no kuzo omwana paka miaka asatu na graduatinga nga yachi manyi nenga gwe tomanyi mbira mauli neiba wo na azala mchala wo no kuzo omwana no muwerera in the best schools ever na graduatinga na kula na kwebaza ku graduation webalile kumfira ku mwana neri neka neiba akamuzala mune kabera ku graduation nga neiba amanyi no mchala amanyi Goliao. Inengo suwe na ibu linaku. Hawa mama tibasa aga. Bave kubali muli igiabu hii. Inabu. Tofanga yu bastard ingo jagwe dalu. Kola kucho usubo. Hii. Jagwe dalu. Bo. Omu. Ba. Bobeda na omu chala. Dachika kumi na tano jitomala ako. Bokende sawa nama tinu na mpitachi. You get it. That's so weird. Fuyatu. Zedaba tinu yabu tinu ulizi katilina.